Weewaawo kakati omuntu singa oloota nga waliwo akukwasa ekibbo oba tugambe nti ku booluganda lwo okugeza oli mwana lubaala akuluma naye nga waliwo abantu abakulu nga kitaawo bakitaabo ab'enjawulo oba basengaabo naye noloota nga ku basengaabo bakukwasa ekibbo basengaabo ab'enjawulo basengaawo nga kukwasa ekibbo kitegeeza ki? Kyeki? Akati twagala tulabe ekibuuzo ky'omukyalo ono. Omukyalo ono yeddira Mamba era nga muzzukulu wa Mukasa era nga ab'Emmamba basibuka ku mazzi. Ate nno ab'Emmamba osangamu abachwezi bayitirivu kubanga amazzi gagoberako abantu ab'amawanga mangi. Era oli tasulaga nti ndi wa Mamba, ti ndi Muganda. Nedda, si buli wa Mamba. Ab'Emmamba bangi abasinga bachwezi, Banyankole, Banyarwanda, baki Batanzania. Okitegedde kati olw'okuba nti ebika bino byadda nebyo byali nga tebinnaba kubeerawo, abantu abaasenganga nga bayitira ku mazzi babanga bangi. N'olwekyo abantu abamu nga bammamba abasinga bachwezi. Kati omukyalo ono w'Emmamba agambye nti kiva ku ki omuntu okuloota enfunda eziwera nga basengaabo ab'enjawulo bakukwasa ekibbo? Akati ensonga eno ngyogeddeko wali ku bantu abakuliridde mu myaka. Olutuuka nga mu kika kyo bakitaabo basengaabo nga bakula bali myaka 47, 5, 55, 60, naye nga mmwe bawala baabwe ne batabani baabwe abazaaliddwa mukuze. Bali abantu abakulu baba tebakyasamira so nga babeerako obuyinza bulijjo obuba bangi bw'okutereeza. Kati abaana bwe mukula myaka 18, myaka 20, 25, olwo bana babasinga emyaka baba tebakyasamidde. Lubaala batandise okusimba okugolo mu myaka gino egy'abaana abato mmwe, embula kalevu, emiti emito. Kati obuuza nti kiva ku ki okuloota enfunda eziwera nga basengaabo bakwasa ekibbo? Kati nnyabo teweeruma lulimi. Olina obuyinza mw'otudde naye ng'obuyinza obwo bwa muntu mukyala. Waliwo jjajjawe yasamiranga naye nga jjajjawo mukyala. Era nnyabo eyeddira Emmamba okuva olwaleero kimanya bino wammanga. Olina okusamirira lubaale wammwe. Mu kusamirira lubaale oyo olina kusooka kumanya muzimu. Omuzimu gwo gwa jjajjaawo gulina abamu ku basengaabo kwe gutudde. Naye basengaabo abateeka okuba nga sengaawo oyo teyatereeza nsonga zaagwo. Otudde mu busika bwa lubaale oyo singa sengaawo abatakoze ensonga ezo. Era nga amaanyi agali ku sengaawo gatandise okukweyolekera nti gatandise okutuulako ggwe kubanga sengaawo teyatuukiriza nsonga. Wabula tebakulaze sengaawo ki, wabula ky'olina okumanya nti ggwe mbutalabika lubaale atandise okukyusa obuyinza nga ne sengaawo tamanyi. Bino ebintu tekyetaaga kulwanagana nabyo ggwe obutalabika bumala okukyusa obuyinza singa oli abeera mu jeemu nga yagaana. N'olwekyo ekirooto kyo kino tekikulaze sengaawo ki, tekikulaze ani, tekikubuulidde erinnya lya sengaawo, wabula kikulaze basengaabo. Osobola okuzuukuka ng'ofunye okumanya n'okutegeera nti basengaabo bafuuliddwa feeriya, bayitiddwako omulembe gwabwe gubayiseeko. Abaana lubaale atandise okubasimbako amagulu. Abamu ku basengaabo b'omanyi bali 4, 5, 6, 7, 8, kyonna kikiri. Mulimu sengaawo yali alina okusamirira lubaale ono n'atasamira. Ebisigalidde gyali agenda kutandika kweyolekera nga birwadde era bw'olirabanga ku basengaabo atandika okusindanga ennyo olutakoma. Ng'omanya nti obuyinza bwamuggyibwako ne butuuzibwa ku nze. Gw'otudde mu buyinza obumu kuba basengaabo. Ekibbo kyakuweereddwa mu bubaka oba kikuweebwa lwakuba gwe bakiwa naye akyali musiru. Ayinza okuba obulimu bukyamutwalira ebiseera, abalenzi bakyamutwalira ebiseera, naye ng'oledde emisambwa gyakola dda amakyusa gyakwoleka dda obuyinza obeeko by'okola, obeeko by'otuukiriza. Okuwa ekibbo si muzannyo, okuwa ekibbo bukozi. Obudde obwo bwakiryo si ssanyu. Lubaale bwakulonda eba nnaku, lubaale wabakugoba eba nsolo, bw'oterwanako ekulya. Bw'otatuukiriza nsonga lubaale akutta, akulwaza wakiri akusasulamu ebibonerezo eby'ebikakali era eby'obugigi. N'olwekyo okuloota nga basengaabo ab'enjawulo nga bakukwasa ekibbo si muzannyo, si kutuula kulya, si kudda mu malala ga nsi. Wandibadde weesonyiwa buli kimu
n'ogenda omanya ebikwatagana ku kibbo ekyo. Okutuukiriza ensonga ezo olisookera ku muzimu kumanya muzimu. Balisooka kukwasa kibbo kya muzimu nga kirimu akambe ennusu za waafu 2 nga kirimu ensimbi n'amatembe 9 nga mulimu omulamula. Ekibbo ekyo kiriba kya njulu. Olikwasibwa olubugo olwesibizibwa nga kuliko n'olwesibyo. Olikwasibwa ekikooyi ekyeru. Eyo olimala obbiteekawo bakubuulira ekiddako naye ng'olina kusookera ku muzimu. Totambulanga ne bakugala teekawo ensawo ya lubaale, teekawo biki. Ekisumuluzo kyo ekirina okusookerwako kyekyo. First, omuzimu ogukwoleka ebintu ebyo gutudde kubamu ku basenga abo. Naye omuzimu senga ogumukooyi era gwenyiiddwa era gwetamiddwa. Gulonze gwe Mbula Kalevu omuvubuka aliwo olwaleero nga gukwesize era nga gukulaba olina obusobozi, olina amaanyi n'obuvumu era ng'osobolera ddala kuba okyali muto. Senga ogumukooye gusigadde kimu kumutuuzangako maanyi ga birwadde, ga kumubonyaabonya, ga kumuyisanga mu mbeera ya bugigi kubanga teyagumanya. N'olwekyo bw'omala okumanya ebyo, olwoya lwa munyindo olw'ejjawo ekkomunaku kaamayirandisa yekka teri agenda kukubeererawo. Ojja kudda mu kukolimira ab'ekika gundi ali bulungi, sisita wange egindi yali mu bufumbo bo beesiimye baamala. Ojja kufa n'ebikolimo byo. Kakolimo tekajja kukuyamba. Ojja kubeerawo okolime naye nga bulijjo bw'olota nga bakwasa ekibbo tewali gwe bakikwasizaako mulala. Kye kikyasinze okusobera abantu b'ensi eno. Batambulira mu bubuyabuya n'obutamanya. Balowooza nti okukolimira gundi kinaakuggisaako omusango. Bw'obeera mu birooto byo leka kuba bantu nnakuyo. Obeera mu birooto byo oloota kati gw'oloose bakwasa ekibbo tewali mulala. Weerabawo wekka n'emyoyo nga gye gikwasa ekibbo. Tetuganye lubaale abawa kika kyonna. Ne singa bagaana tewali gw'ogenda kwetikka, tewali gw'ogenda kuweeka. Leka genda kufukaamirira abantu nga bagaanye. Entandikwa lubaale agamba babuulire, kuba lubaale tebamusamira bw'omu. Babuulire ne bwe bagaana ogenda basiba mu muguwa. Mu mateeka lubaale tasamirirwa bw'omu. Mu mateeka lubaale taba w'omu. Mu mateeka lubaale abawa kika. Mu mateeka lubaale abawa bonna. Lubaale agamba genda babuulire nti lubaale atuluma, tulina okutereeza ensonga. Agaanye muveeko, abakkiriza tambula nabo. Bwe bagaana bonna omusajja omwali enkoko ye. Leka ate kudda mu kukolima nti baagaana ebintu babindekera. Babeera babikulaga bw'omu, tewabaawo mulala. N'olwekyo bakwasiza ekibbo bw'omu. Genda odde mu kukolima, odde mu kugayaala. Odde mu kwemulugunya. Odde mu kwefuulawo ekitalo nti sazaalibwa bunazaalibwa ne baganda bange bansuulira ebintu. N'omuzimu gukulaze nga gukwasa ekibbo bw'omu. Lubaale yakulonda oliko ebbala, oliko emigugu gya lubaale gy'olina okuttaanya. Abali babazze otambulanga nabo bwe baligaana otambulanga. Muve ebintu by'okukiikanga ensingo nga mukiikira bannammwe. Okitegedde olw'okuba bagaanye. Mutambuze bye mulina okutambuza musobole okubiggusa. N'olwekyo omukyala gwe yeddira emmamba baakuwa obuyinza obwa lubaale. Va mu balenzi, mugenda ne muddeyo ne mwogera ebyekyo. Nodda mu bulenzi nga bukuweeweeta noga. Kyokka bannaayo Jofula okimanyi nti ndiko ne lubaale. Ne mugonza emimiro. Omusajja n'akugala yida. Ne waffe neyo byaliyo tulina jjajja waffe. Ebintu ebyo yali abikola naye nze sibimanyi nnyo. N'otandika okugonza omumiro, omusajja n'asooka kweweeta n'ogira kyokka bannayo naawe Jofula ensuubiza oba onjagala kati ate n'ova ku mulamwa. Okitegedde omusajja n'alyoka kweweeta n'akusuubiza ensi n'eggulu ne weerabira eby'obujjajjaabu. Banne mubadde ki? Mubadde ki? Abasinga obungi kati ngono omukyala w'emmamba tebasulirawo. Ebintu ebyo mwabifuula byakulya, kyakulya nti mmere. Mbadde okolako by'okozeeko. Ebintu ebyo tebikoma. Tetuganye binyuma. Naye baako ekinyuma w'okikomya. N'osanga omukyala kati ngono aluuse n'omusanga yenna ng'atunulanga kaddola ali mu mukwano. Amaaso yenna n'alyoka agazoola ne gajja n'endali. N'osanga ng'ebisenge waggulu watunulira amabaati. Amadirisa alaba 6. Bw'abawo kabada alaba 2. Yenna aweddeyo. Kyokka bannaayo Jofula enkakasa nti onjagala, nkwagala, layira. Kyokka bannaayo wabula abasajja munimba. Kyokka ojja kugenda oŋŋambye nti onjagala ate ng'olimba.
nkugambye nkwagala nkwagala era buli kimu nja kukikola sekukyanga ntambula kisanga nga muwala alinga okakasa kyokka bannange olwo ebyempewo bino byonna nebimusomesebwa nga bimuyita ku nviiri okitegedde yeerabidde ti omuntu gwe bakwasizza ekibbo ne boonoyagala ebyemikwano tebijja kubeerera ebyemikwano banne mwandibadde mubivaako oba mwandibadde mubikola naye nga birina essalira bira kuwuukuma funa wuukuma mu byemikwano jajjaawo nga empewo emufuuwa nga tateredde togenda kutereera mu bulamu mulekerawo okwogeza ebyejo okitegedde nze banne mugenda ne munsisa naddala abaana b'obuwala omukwano gumugirako ddala okutegeera ate oba ne bweyagala muka musajja omukazi osobola okubeera nga yayingizza omusiguze mu maka g'omusajja omusajja n'akomawo ekiro n'akonkona omusiguze ali ku mukazi banyumya kaboozi naye omukazi tamuta okitegedde oyinza okugamba omukazi okimanyi nti bbawo akomyewo nta omukazi ng'ayongera kunyweza mu mugongo ayongera kunywerezaako olw'okuba yasiruwadde dda omusajja akomyewo omusajja akonkona omukazi si byabeerako yatunudde eddenda lya amadirisa alaba 6 bwe mbeera mu balubu mu nnyumba alaba balubu 9 omukwano gwamulinnye edda ku mutwe abakazi ebintu by'omukwano biboonoonera ddala kitegedde omusajja n'akanda kwegayirira mukazi bawo akomyewo ntaneekweke ndaba talina kyagenda kukola naawe oyo bwatyo naawe nti omusajja akomyewo ntanziruke kyokka bannaayo Jofuro oyo omusajja bwatyo talina kyagenda kukola naawe oyo bwabeera kyokka naawe nenta ulira kyokka bannaayo n'olulenzi okitegeera omusajja n'akwekuba ku nta taneekweke ntanziruke abamu mwe musanza ne bannammwe okitegedde omusajja kwali omusajja akomyewo mwe musanza bannammwe naye nga babadde n'obudde obwekweka obudde obwekweka bubaddewo olw'okuba wazolisa edda wafuuse edda zzolo otunula nga kaddole omukwano gufuuse omukwano ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo kakati ebintu ebisinga obungi tulina okwegendereza ate omukwano guleme nnyo okutusiruwaza omusajja agambye bbawo akomewo mpulira konkona kyokka bannange naawe togenda sooka omalirize kyokka bannange ono omulenzi bannaye naawe oyo bwabeera naawe oyo talina buzibu kyokka ali mu konkona omusajja awulira bagenda kumutema kyokka omukutte mu mugongo munywerezaako okitegedde kale nno basenga bwe bakwasa ekibbo buyinza baabukuwa n'olwekyo kisigalidde gy'oli yongera okutta emyaka gyo n'ebiseera naye nga ekituufu okitegedde anaakunnyonnyola ennyo teyeetaga kukusulako omuntu kirungi n'omugamba ekintu kimu omulundi gumu n'ategeera tukusaba otegeere tandika okugoberera obubaka bw'ofuna tandika okumanya kikyoli tandika okwezuula n'okwenoonya tandika okutuukiriza ensonga za jjajjaawo kansubire nti otegedde akukuume Liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu